Basawo ne banyabo kamanyulire sabuni omupyayo za natukuza. Chita laundry soap. Chita laundry soap. Sabuni wa muti. Wosobola okozesa ebintu n'engoye. Wabeyi ntono nga tukuza nnyo. Achamura amuka mangu awangarawo. Ekimufuulo okuba nti akekereza kyokka nga nakawowoke. Kayitirivu. Chita Laundry Soap akolebwa Dalhifi Investments awasangibwa ku plot 237 Kawanda Bombo Road ngasangibwa maduka ona mu butale ne supermarkets. Esimu noti 75 59 96 noti mukaga oba noti 75 59 99 Chita Laundry Soap yesabuni owomulembe guno.